Okay, tuli ku Ugandan lifestyle. Mwebale nnyo okubanga mtu kobera mikono gyaffe gye musinziira mwena. Abatulaba n'abatuwa akaddeka mwe mbaagala nnyo. Nze Waswa Emmanuel tusinziira wano Kampala Uganda okubanga tubaweereza. Buli kiba kyetaagisa ddala music industry eno gye tusinziiramu oba entertainment industry. Oba bene kukwatagana ku lifestyle ya Uganda. Of course, 0709 9852 ebeera namba gy'olina okkubako gwewe n'asoma. Maybe to be a media presentation, TV and video production. Kubakuba kuyambe, kubengo funo kuyambe. I think I'll be Organic Jesco Beauty Center, level 3, Dr. Senjobe Richard. Oliota my man. Kula kwa kujanja babantu, kansuri olive lunch. Walo mchala bakuita Asina, bakuita Asina Asins. Webale kubango following Asina Asins. Tujia kutandikida kumuana mwala. Toto Zahara. Zahara Toto no. Mumu manyo mwalo yu hosti. Akula ku Anikat. Mwalo ya gede nyoyo. Akula ku Anikat. Mwalo no. Nenaku zinabada ngele ifane visa sana. Ku social media kuno. Kuna. Gachita gayagwa mkwano. No msajyo mdinka. Msajyo mdinka. Mwalo kachuso vla mbua. Mbua Zahara Toto. Kubanga adachia gala kumanya vidida. Banji badenga mwagere bigambo. Mwamjiregira kono omusajja we naye muganda wange Zara dalaika yagudde mbintu wali omusimbi ogulabyeko nga akutte bwati atambula agutembeya ku Facebook oko omusimbi omuyitirivu ennyo ogugambibwa okubanga omusajja omudinka yagumusizeemu era nga kati yalibanga mazo okuluka ono n'omukyala y'omu ku bakyala nabagamba bamba nnyo music industry eno oba yali mu Chili Girls ya kuvuma begeeyo ayimbide n'okumala ekiseera naye munnaye nga tavaayo. Niyo kuvali ya funo mwini mguwa wa host ku TV bitu vya agenda bichuka ni bitededa. We talk that she is deeply in love with a very rich man okuva a South Sudan. Amutade mwomu simbi gona okubanga kati alikulevo ya chikacha wagulu nyo. Tazi agala kumanya vile loba mwogele mwogele. Esente za zeda account za niwanga ziju dobu debuno. Ye mchala Zahara Toto. Tafi tu kusanyu kideko mnange okubanga onye kubo. Yee. Seba deo kulonda na ikati seba. Kwa ndela vila bantu wa kulonze chawe de chakabi nyecho big up to Zahara Toto for that case webale kuchikuba nila katia bando nyasete mwenye kuzara wali ajakuwa wa kunzimbi.